tuli mu mbaga ya kumala bukko era tulina abantu bangi be tumazemu obukko era olunaku lwaleero bagenda kusamira naye basebo ne banyabo tufiisaayo akadde akajjajja ku kyoto. Tulina omugenyi olwaleero jjajja Ssenga Nabukeera ate nga jjajja w'abaana agenda kubeera wano ng'asomesa mmwe bannaalongo. Agenda kwogera ku nsonga eziva mu ddiiro mpaka ne mu kisenge kubanga bwe tutunuulira ku jjajja ku kyoto tubadde tulina ebintu bingi nga bannaalongo tebafuna nsonga zaabwe. So nga bwe tuba tuzaala omwana omuwala tumuzaala afumbirwe, bwe tuba tuzaala omwana omulenzi tumuzaala awasi tusobole okwongerako ku nsi yaffe. Kakati ebyo ebintu nga bimanyiddwa bakyala bannaalongo ffe abaana abalenzi twabakwatanga ne bamutwala ewa kojjaawe bw'amaba bamaze okulima kojja n'amubuulirira n'amuteekateeka bulungi naddala okuva mu ddiiro ku lusaniya mu lujja mpaka mu kisenge. Ebintu ebyo byabanga bitya naye kati munenya abaana bawala bokka naye abaana abawala Ssenga Nabukeera ali mu kkubo ajja. Kati puroguramu eno jjajja ku kyoto egenda kutuulwako Naalongo. Naalongo njagala mweteeketeeke bulungi naye wakati awo nga Ssenga Nabukeera ali mu kkubo ajja agenda okusomesa ku nsonga eyo. Tuli wano nga kubasaba musooke mubuze ku bantu, sooka obuze ku bantu bagamba mbu abantu balumyirirwa sibendi bakomekererwa weewaawo agumizibwe nga atenderezebwe nga wenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago. Njagala kubeebazaako mwenna abatulaba ebbanga lyonna. Njagala kubakulisaayo wiiki ebadde mpanvu okuviira ddala ye twali twogera ku muzimu njejja nga tusomesa okusatu oluwedde n'ebbanga lyonna abatambudde naffe tugenze mayuge twatambula bulungi ne tukomawo era twakola emirimu mingi nnyo twakansira abantu bangi nnyo twakkirizisa abantu nti obuwanga bwabwe ensibuko y'okumanya n'okutegeera era twatambula bulungi mukkubo mpaka wano era ffe tuli bulungi naye nammwe njagala kubabuuzaako muba muli bulungi jjajja yebali kukola n'okuwooma. Nze Kasumba Lwa Bamweyana wano mu Lubiri mbatadde emikono mu kikozi yafulumiza akayimba akapya kagamba ng'ovudde ku jjajja nga bulungi. Kakati nakoze akapya kaliko mbanjulira Bamweyana nannyini w'enseeno n'eggulu ebizibu byange sikyemenya mbira banjulira Bamweyana nannyini w'enseeno n'eggulu ebizibu byange sikyemenya byanjulira oyo bba mu mwesigwa ennaku n'essanyu yabirina kale bw'osalawo wakuwa ennaku yo agikuwe naye ffe abasinga twasalawo okutugaggawaza. Atuula mu disitulikiti y'Ebinyuka era nga nze etwala Binyuka disitulikiti chairman nabbona mekkanyiza Nakayima nga taata wange seekulu wange taata wange Juma Lwowa ali gaweesa ow'essaawa ku mukono Katonda amuwa essaawa ey'obutonzi ku mukono aŋŋambye ng'omwami wasinga obwagala nembuuza kakana te omwami ye ayagala mukono tonoja awo alaba akatoke alabika yafunawo ekyama nze yanonya mubigambo bakazi batono abalina kino bakazi batono abakira ate terina omwakirina okuleka nze muzukulu awamana omwakirina abakazi bakalaba abasajja bakamanya bameka buuza ku bantu ngakabona waisa waliyo omukazi alinanga nze kuba yalabye bangi n'abatulaba mbalamusizaako nnyo era mbeebaza obeera emikutu yaffe mwebali kwagala waka waffe erinnya n'ababona Naalongo n'abagesera n'abawanga n'andawula jjajja w'abaana ate nga nze n'ababona wesiza yagwamunono ssentebe w'essinzumbatadde asanizibwa omukenke taata wange Juma Lwowa
atenderezebwe ng'agulumizibwe ng'aweebwa ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Abasebo ne bannyabo ne yanzeege mwebale omulimu olwaleero omuzimu mmwe abaana bemmazeemu obukko teri lusamba gwe tumalamu bukko, teri lubaale gwe tumalamu bukko, teri jjembe lye tumalamu bukko, teri musambwa, teri balongo bye tumalamu bukko. Abo bonna tebasoba kuba bo batonde, bo watasoba kubanga batonda muki mutonde, muwanga tasoba kubanga batonda muki mutonde, Mukasa tasoba kubanga batonda muki mutonde. Wabula ekibasobya ki bw'owulira nti ennyanja eyo yasoba esala nnyo bantu be baba bagisobya. Kati esese tiwagenda ndiga era tiwandiga kati esese kati gwe bw'ositula endiga n'ogitwala esese gwoba osobeza ennyanja eyo. Ekizinga waliwo ebizinga nga tikigendebwako mukazi, eriyo ekizinga nga tikigendebwako musajja. Gwe bw'osituka kati amaato g'abalokole gatandika kugobako ne bagamba tuli bakazi kati yabe kyetunaaba ne beddima mu nnyanja ne bakola batya. Kati gw'omuntu era yaba asobeza ki ennyanja. Kakati ejjembe be liba lituula ku ggwe, tuli ku muzimu. Njagala muguwulirize kubanga abantu balowooza munagenza okumala mu lubaale obukku, lubaale afuna ddi obukku, lubaale talina wafunira bukku. Kubanga okulaze amayembe, omisambwa, abalongo ebisoba biraba ebintu bya sebi bwatyo anti bibyo tusaasira nakusonyiwa kyokka birina webikyajingira tusaasira nakusonyiwa bikola kati biri byatuleetedde tusaasira nakusonyiwa. Kakati amayembe go gatondebwa nga mayambi mazadde era makumi g'empya amayembe maki matukuvu. Kakati ekisoba muzimu era omuzimu gwe gusobya kubanga basebo ne banyaba ekyogeramu gwe muzimu gwe gukola ki gwe gulimu ekyogeramu gwe muzimu ekiguyita nti muzi ogwajja muggwe, muzi ogwajja muggwe mwe kigambo muzimu. Ffenna abali ku nsi tuli mizimu, tovola nti bwe tufa ffenna tuba bagenzi, bwe tudda tuba bazzi nga tukomyewo ku baana baffe mwe muva ekigambo omuzimu. Omuzi omuntu mutume, omuntu mutume mwe muva erinnya omuntu mutume. Kati ekirungi kwe kwawula gwe watumwa kuki. Kakati omuzimu ogwo gwe gusobya lubaale era obutukuvu bwa lubowa tubulabira ku gwe Kasumba. Kasumba bw'osoba ne lubowa gasoba kuba lubowa atuula ku gwe. Kati ofuna emisango egi ogw'okusobya lubaale nawe okwesobya. Kati abantu abataliiko lubaale basoba tubasobolola. Kati gwaliko lubaale tugeze nze nzaala omwana ono mbekkanyiza otegedde nze nzaala omwana oyo Namirimu, nze nzaala omwana Batuuka mu lubaale, nze nzaala Mukasaaka, nze nzaala Nababona mu lubaale baana bange. Kakati singa nkeera ne mukwata ku bbeeyi bukwazi bwenyi obviously bamaze okusoma masi kyaliko butukuvu igwe otegedde. Kakati bwe mmala okusoba nga nsobezaako kawumpulya n'ennyama kyova ng'abantu beetaaga okgendewo omusawo ng'amaze okwetegereza nti omusawo oyo muki mutukuvu. emisambo egimulinyako ijja kuba mitukuvu. Kakati obusobu bw'emisambwa busobu bw'abasamize. Abasamize bano bebasobye emisambwa anti afuna emisango baga nti lubaale w'omulamu takola ki tasamirirwa. Okiregedde lubaale w'omulamu takola ki tasamirirwa. Kakati lubaale w'omulamu bw'aba tasamirirwa kitegeeza ow'omulamu ow'omufu yakola ki kati gwe omulamu siye gwe Kasumba gw'osobya omuzimu okutuddeko n'osobya lubaale akutuddeko
ye Lubaale tumusamira mutukuvu Lubaale tumusamira tali mu bukaba naye ffe tujja abalya mmere ne tusobya Lubaale n'akabawala yoyo Lubaale gw'osanga ku lukiiko ng'awemula yoyo Lubaale gw'osanga ku lukiiko ng'agamba Namirimu nze Kawumpuli wadde omusajja jjajja tagaba musajja bonna baba bazzukulu be jjajja bamwanjulira musajja nti nafunye ono jjajja gwendeese naye Lubaale atuula ku bantu n'agamba ekizzukulu kyange nkuwadde oyo nze bamweyana genda oyo akuyitemu nze Lubowa nkuwadde oyo muzzukulu wange tolaba bw'omuloota nkuwadde oyo muzzukulu wange kakati Lubaale tagatta bantu kyova olaba nti musalo tewaliyo obuko bwalo obuko nti ono taata ono nazaala musaba abakyala batuula bokka ku mukono ogwa kkono n'abaami batuula bokka ku mukono ogwa ddyo yes ne bwe kuba kwebaka abakyala beebaka bokka n'abaami beebaka bokka musabo omwana omuwala tasobola kwebaka wano naawe ne weebaka wano ne bwaba mwannyoko ne bwaba mukazi wo muba mumaze okusobya essabeeri omukyala tasobola kwebaka na mwami musabo wabula omukazi olukuubo olwo lwolaba okuyita ku mpagi abakyala beebaka kyemmanga abaami kyengulu era musabo titusobola kwebikka mu kikooyi kimu omwami n'omukyala oba mwannyoko oba muwalawo tikikkirizibwa kitera kifeese bakyali bange bamugana okusamira tikikkirizibwa batajja kusamira ani waiso musoze yekka awaiso ano musajja watunga musajja mutukuvu oyo waiso musajja mutukuvu nyonyo kati kabona waiso kamukubuuza ebintu ebikwatagana n'okusobya Lubaale nyinza n'omuterawo omukono nti tasobyanga kabona waiso ayina ekizibu mutunga ngomanso webatagikubisa mugotekuga naye musajja ali bwati wabula kyatayagala tusobola kimukozesa kakati mbadde ngezaako okunyonyola obusobo obusobya kakati bw'ofuna ebizibu bya mirundi ebiri nti Mirembe gya Mandwa nti njikubye njinyesezza weerinde akaayo kasita oginywesa nkubye Kasumba oyo n'okunyanydde olugero lw'Abaganda bagamba nti Mirembe gya Mandwa nti njikubye njinyesezza weerinde akaayo kajjaki mpola Mirembe gya Mandwa nti gwolaba oyo nalumbye ejjumba namuvumye ku TikTok ekisajja ekyo nakikoze bwe nti n'okukikuba nakikubye kati weerinde akaayo kyompola nti ffe batuyita bamandwa abakongozi b'Emandwa kati emirembe gyange tijjumba oyo namutulugunya gwe weerinde kubanga jjumba atudde n'ebisangwa obwamu otudde n'emigiri gy'abaki gy'abalamu kyetuva tukukuuma Namirimu ng'oli mutukuvu kyetuva tukukuuma Kasumba ng'oli mutukuvu bw'osoba ne Lubaale akola ki asoba tosoba wekka omuzimu ogutegedde omuzimu otegedde era kye baba bakubuuza bwe baba bakumalamu obukko gw'olira bakubuuzaako nti osamira ki bakubuuza ogwani nze Jjumba Lubowa aligaweza taatawo mutabani wa gundi jjajjawo muzzukulu wa gundi ekika kya gundi olujja lwa gundi owuliramu nti mutabani wa Mando Mukasa muwuliramu nti Kawumpuli muwuliramu nti Lubowa bamumalamu obukko tubumala mu mizimu kati tuli mu kwetegereza nga tunnyonnyolamu abatulaba ku social media abatulaba ku mitimbo gano gyaffe
mulekeraawo okusobya emizimu. Omuzimu gwe gusoba, kawumpuli takola ki? Tasoba. Ate asoberawa. Era gwe yasoba bw'olinyibwako kawumpuli ayogera matankane. Kyovula ati tukuba ngoma kuyita lubaale nga titunnamusobolola. Ajja kuddira obusobu abuteeke mu ddiini. Abantu abasoba balabika kati mwe muli baana bawala si bwe kiri, mwe muli basajja timulabayo abasajja abajja musabo nga bazzukulu bammwe n'omala okumukolako natandika okukwata n'agamba jjajja oba naakuwaaki jjajja oba nze kuweeki jjajja nze kusinziira ku kyonkoledde simanyi kyendikuwa otegedde. Timubalabayo mu abakazi kufa abasajja nga bajja beemoola. Kakati omuntu oyo aba yasoba. Kati bw'asoba atandika okuloota ebintu ebiki? Ebisobu aloota omwebakako. Bw'amala okusoba aloota omukwata ku mabeere. Ate baatula. Era akugamba nze jjajja bwe neebasa ekiro n'okukuloota nakulose nze ebyo ebyakawumpuli si bye njagala kubanga nalabye n'okugira nageze bulungi. Waliwo naye birande kuyisa ekyoto. Otegedde? Kakati oyo aba yeetaaga kumalamu ki? Busobu era bwe busulwa bwe busobu ye naddiro. Omukolo baguyita obukko. Omufunye bulungi? Kakati kyova olaba ng'ekiggwa kino tikiriimu bantu bakene nandusu. Ekiggwa kino tikiriimu bantu baalibwa mbunza. Ekiggwa kino tikiriimu bantu batamiivu kubanga tikiriimu busobo. Lubaale bw'asoba atandika okuleeta ebitikatika mu lujja. Lubaale bw'asoba mutandika okuzaala abaana abeewalula. Lubaale bw'asoba mutandika okuzaala abaana abalina emitwe nga giringa ebbuuta. Lubaale bw'asoba mutandika okuzaala abantu abatatuukiridde ekyoleka nti mu lujja mulimu obusobo. Mukitegedde bulungi? Kakati njagala kunnyonnyola mwe bajjajja lubaale si yasoba. Lubaale si yalwala. Lubaale si yayavuwala. Lubaale si yagaggawala. Lubaale si gwe bakyawa. Jumba gwe bakyawa. Otegedde? Lubaale si gwe babba. Jumba gwe babba. Lubaale si yagaana obusobo gwe gy'okoma okusoba. Kale timukoowa abakongozi mwonna be mulaba nga babonaabona basobu. Naye lwakuba nti aba tosobola kumanya yasoba atya mpaka ngazze n'akeberwa. Oba tosobola kumanya yasoba atya mpaka ng'agenze wajjajja n'amunnyonnyola. Naye ekibi ne wajjajja gy'alaga jjajja ono aba yasoba. Eddiini eryasoba olirabira ku ki? N'abasenga vudde mu gazeemu. Eddiini eryasoba olirabira ku ki? Eddiini eryasoba olirabira ku bikolwa. Okusanga obukongozi nga y'ecupa ya bbiya temuvamu. Okitegedde? Kubanga lubaale ono aba anyoomo. Kaakati lubaale ono obutamiivu bwajja n'akusanga naawe ng'otamidde ani awanirira munne. Ffe abasamize omwenge tugulekera lubaale. Okitegedde? Jjajja tagaana muntu kwagala bakazi. Naye abangi basobya lubaale. Era kufuna omukyala w'omu ekyokulabirako. Kati oyinza okuva wano ebyambalo bino bya lubaale. Si bwe kiri? Amafumu gano ga lubaale. Enkinga zino za lubaale. Eŋŋombe zino za lubaale. Kati ovudde wano ogenze bulungi. Ate mu mmotoka mulimu ensawo yaani? ya lubaale.
otegedde wabadde ogenda kukola Masaka n'osula mulungi mu mmotoka mulimu ensawo yaki ate n'osulamu n'omuki ate n'okomawo n'okwata ku nsawo yaki abasobye baba batasobye kubanga bw'obeera eka Kasumba n'obeera ne mukyalawo amanyikiddwa mu nnyumba yammwe n'okwata ettawulo n'ogenda mu kinaabiro n'onaaba mulimu baamu akadomola nga kalimu amazzi mulimu olweza mulimu ebbombo mulimu essangula n'onaaba bulungi n'ojja n'oyambala n'okwata ku nsawo ya lubaale ng'oredde oli mutukuvu banga munda muli mubaddemu eddagala kati kitegeeza teri musamize agenda bulungi kati gwe weekebere Gaisha takola ate Geisa anakola tulina batabulamu ebikolo nati kati tunula mu Geisa oyo njagala omutunuulire bulungi alina akawoowo ojje weefuwe bulungi akawoowo nga kawunya bulungi onaabe bulungi Geisa otule ku lukiiko oyite kawumpuli ayinza obutakulinnya aba akuwulira obunya bulungi timukimanyi wankiri amala kufuuwa mmindi olusululire lukula kubanga Lubaale alina empunya ye embugo zino ziraba kati zirina bwe ziwunya ng'obukuku Lubaale alina olusuulu era bw'osanga omuntu ng'ava mu ssabo omuwulira oba towunya naye olina ebintu by'otakola otegedde kati gwe buli weweefuwako obuwoowo obuzibuze ate obuwoowo obwo ate busimuwa Lubaale okitegedde kakati olina kunaaba n'obeera ng'otukula naye bannaye okusamira olina okusala bwinyi n'abalala ate abagamba sijajja nti nga sirina sangula naye nga nina olweza ebbombo namirembe nabugira biba bimukolera oba nedda ebikolo ebyambulula ku ttalo bingi nnyo lwakuba mwe mumanyiko olweza naki mumanyiko nabugira mumanyiko sangula mumanyiko kayayaana mumanyiko kyetise mumanyiko simuka mumanyiko luwangula mumanyiko bwangu mumanyiko buza okiraba naye eddagala lingi nnyo kubuulira kuki ebigambo bino birina omuntu ng'ali Masaka birina omuntu ng'ali Ggulu ng'ali Busoga waliwo omuntu ng'ali Landani ng'awulira ebigambo bino ye yennyini ng'awulirira ddala Lubaale ya mugambye kyogaa temuliiko okwo nga mukiwulira nti jjajja yaŋŋamba wano kakati nze atuusa meseje eyo mu bantu watya nga ndi mukyawo nga beebaka ku bazzukulu bange watya nga ndi mukyafu nga nkolakola ebintu ebitakolaki ebitakwatagana watya nga ndi mukyafu nga nyenda nga ntamiira nga ndi embizzi kubanga obukyafu si bwa bwenzi bwokka okitegedde nga ndi embizzi nga ndi ensolo ezefisiza zokka awo omusamize omugjawo ensolo ng'enfuta ate timwe temunaba kufuna kusomoozebwa nti tugirya abasamize abali nabagambye ku live yasembayo nembagamba tebalya mbizi ne bana banvumye era wiiki ejjayo batanetolya njabaatu ate nga bamanya oli mu nsiro ogenda kubya jjumba ani yamugamba nti tebalya mbizi kyava abantu batendeka bali ebyennyanja bantu nga basatu era betetona njababuulira njabaatula kakati bankubira bwakuna katugende mpola ku mbizi tuzeeyo tuddeyo mbi ekigambo tokiwulira MBI mbi otegedde embizi ki mbi tuddeyo mulimo ki gwekola mu ssabo embizi ekukyusa notandika gifaanana erina omulimu gwekola embizi erina ennyama nnungi era ewooma era abantu bajagala era erabika bulungi
naye ekisolo ekyo Mukama Katonda yakikola ki jjajja wano kirabeko bwenkuba kyotenda obulungi ekyo anti ngulidde esiiridde era ekitugaana okulya enkejje muziro gwa jjajja Mukasa naye enkejje ogiriirako wa ng'emala abaana kuba bwe bazaala omwana baga nti bweza era yebeera mu luwombo ekyo kiki si kyennyanja katuddeyo engege ekijjulo kya jjajja Mukasa kibaako engege kibaako enkolongo kibaako emmale kibaako ebyennyanja byonna ke bayita akabeero oyinza okufumba ekijjulo kyonna nga tolina byennyanja ekya jjajja Mukasa ekya jjajja Mukasa kijjulo kya byennyanja abaana b'emulungu ekya jjajja Ddungu kya nnyama kakati kiki kyoyogerako nti abaana bensamiza balya ebyennyanja wabula eriyo olubaala atalya byennyanja mbuuza nti yaliwa olubaala omucwezi maama Nakayima talya biki Kaliisa talya biki Ndawula talya biki okiwulidde kati tulina lubaala atalya byennyanja omucwezi lubaala omucwezi talya byennyanja omuntu atuuliddwako Ndawula talya nseenene kubanga ensi nnene Kabaka Ndawula yafuga planets 9 ekumi timwakajezo planets ziri 9 mwakazo kakati planets ezo Ndawula 9 gwebala efumu lya Ndawula liriko amafumu abiri liriko ennimeka si 9 kakati ensi nnene kivula nti tibamanyi nseenene gyeva obunene bw'ensi tububala mu bwa Ndawula gwe muziro omuntu aliko Ndawula talya ki akitegedde kakati gwe bw'oba tomanyi kkiriza tukumanyise omuntu yenna ng'alimu olucwezi luki nga ddala abacwezi abo banywera ku ye talya byennyanja naye ate bw'osanga omucwezi alya ebyennyanja si musango kati gwannyonnyola n'ogaa nti Jumba aliko olubaala alya ebyennyanja bw'osanga omuntu atuliddwako Nabamba mu Busoga talya byennyanja omuntu yenna omusoga ng'aliko Lukowe talya byennyanja omuntu yenna omusoga nga Muswezi Muswezi n'eŋŋoma bagiyita ki Nswezi abo tebalya biki naye nze Jumba ndi musajja musese ewatali kijjulo ky'amasiinya ewatali kijjulo kya byennyanja sibeerawo kyova olaba nti n'eryato eryange mwenva baliyita Nakajugo litwagenda ku nnyanja ne lyevuba lyokka era ne lidda libeeramu engege Nakajugo lyato lya jjajja wange Kaasa Mutala omwalo baguyita Nkoma olusozi baluyita Buzindwa Kafeero yabagandi nga bolaba omuyaga Nkoma bwe gutabangula abalunnyanja gwe mwalo ogwange genda Kannabule bassebo ne banyabo nze ndi mu nnyanja nze ndi musajja musese kakati kyoyogerako ndi Jumba ali ebyennyanja nze ennono yange ewatali kyennyanja sibeerawo obitegedde kuba nabyo njagadde mbinnyonnyole ng'omuzimu mukitegeere naawe gwe bagamba ku live osobole okufuna byonnyonnyola abantu mu nnyanja mu nnyanja tuyinamu ekyennyanja kye bayita emmamba bakiyita nti emmamba abali emmamba n'amagongolo abali emmamba n'amagongolo mwegalya fesi tulya mamba amange gyedira
nagiwona otegedde titulya mamba naye nga mmwe gye musinga okuwomerwa naye mamba omusamiza ali awo wakalira bamujja bajja kabuusi kabuusi we bayita ku mpuuta basooka kujjako yaddo balenja basooka kumugirako kiringa kibbo fesi tugirya bifibamukaaga otegedde naye ngaemmamba ddagala emmamba ddagala era emmamba tegulikako naye emmamba egenda mu nsonga nga bwolaba abakyala era emmamba ffe situgikwatako abantu abalimu ennono n'oluyimba olukoze eki oluwulidde kati tulina ebyennyanja byetutalya mu nnyanja naye kamukene nkagaaya bwekaba tekalimu nkene nze nga gyeko emmamba sigadde nkoona bukoone otegedde kakati abantu obutamanya nnono olw'okuba tebasomesebwa baddira ekirala nebaayo omuziro otegedde tuyina alagi tuyina emmere gye tutalya nga bw'olya akawunga omubiri gufuukuka bw'olya ebijanjaalo ng'omubiri gukola ki naye bwe ndi omukyere omubiri gunsiiba ng'olya alagiki ne gurupu y'omusaayi kati eri omuntu nga talya nyama eri omuntu nga talya kati nga ebyo biri alagiki ku mubiri gwe kati abantu bagenda ne babireeta ne babifuula ki ebyemizizo naye nga kiri ku ggwe ng'ate kiri ku ggwe ng'omuki ng'omuntu tigolyawo nze kasumba sirya mukene nze nganze sirya mukene otegedde naye tana kyakola naye nagamba tolya mukene sirya mukene sirya katogo basebo tolya katunkuma sirya kakati chapati za olaba bijanjalo fe abasabize titulya katunkuma gwe muziro gwaki gwamayembe gwe muziro gw'amayembe akatula kalembedde kwe banogera akatula kalembedde kwe banogera akatunkuma gwe muziro gw'amayembe ati abantu tibamanyi omuzimu olina okusamira omuzimu nga gwamanya nennono eno ojja kugisanga ng'omuntu alina ennono ye mu nnyumba yaabwe nga balina ensonga nti omwana n'obuzuku talya kino naye nga baaliwo okukirwanira nga bawulira ebyendamu b'enkima naye akabbiro k'ab'enkima tikabangako byenda fe ab'enkima akabbiro kaffe si byenda wabula olwo lwali lutalo lwabaluganda naga nti omwana n'omuzukulu akabbiro biki kati ebyo byali bya mu nnyumba naye ffe akabbiro kaffe bakayita kayiba mukusoba omuzimu gwe gwagenda mu nsozi omuzimu gwe gwagenda wajjajja muwonge era kyokola nti ennyumba y'omuzimu eyo nkulu nnyo mwe tuwaaba ye nnyumba ey'abantu mu buki mu bulambulukufu era eyo ennyumba ya jjajja Kasamutalo olufa nange bateeka okumpa eki eyange kyokka olaba nti buli mukongozi tumuziika mu nnyumba era eyo ennyumba eba ya muzimu Katonda ayambye nti abantu balaba bajjajja bennyini bajjajja b'abaana baliira basaawe kinansi kubanga basinziira mu program nakulabe mu puroguramu ya Jumba kitegeeza balaba era mbeebaza beebala okulaba naye ate amasabo ge twakalambula nadde nkola risaaki yange nga tutunagira mayuge nina puroguramu gye njagala okutandika okukola ono TV erambula bajjajja b'abaana naye abasinga twali twakalabako balinawo ennyumba nga eyafuwana yamuwanga yakawulukuli talinaawo ndala kati ye jjajja omuzimu gwe aba yaguzimbirawa ati tibamanyi ffe batuba tugenda okusimba olwangu nga tugenda okusimba olwangu oba nga tugenda okuwanga ekiggo situsobola kiwanga nga tulinawo era abazzukulu bawamala teri yalina kiggwa nga tikiriko nyumba yaki yamuzimu taliimu kubanga ekiggwa bwe tuba tunakiwanga ne tusimba olwangu ku lwango luyina embuzi 16 n'ente yamuwanga ente yamuwanga essabo lyamuwanga wano ekkulu liiryo mwoleka engatto erudda luno lwamayembe makazi oludda luno lwamayembe masavu
ogategere era awo amayembe wegakugirako ebibyo byonna era amayembe wegakulekereza ebibyo byonna ng'ofuluma obiki kyova oyingira ne weekansirira awo